Vendredi 24 novembre 2023, il est 9h35 à Kilorirwe, où nous sommes venus voir la situation qui s'est passée ici sur le terrain. Voilà devant moi ici et devant nous, c'est le drone militaire des FARDC et les alliés. C'est le drone du type ZEM-6H20N marque DJI Matrix 250D. C'est le drone qui a été fabriqué par le Chinois. Voilà devant vous. Mais je ne suis pas venu seul. Je suis venu avec les officiers et les militaires. Ce n'est pas seulement ce drone qui a été abattu, mais nous avons aussi ravi l'ennemi lors du contre-attaque. Les armes sophistiquées, telles que vous les voyez ici, ce sont les armes très sophistiquées qui ont des armes de longue portée. Vous les voyez ici. Ici, c'est le sniper. C'est le sniper qui a même abattu ce drone. C'est le sniper qui a été fabriqué par les Israéliens. Voilà, en bref, toutes ces armes que vous voyez ici, nous avons ravi l'ennemi. En débandade, il a abandonné tout sur terre. Voilà, en bref, c'est ça. Je voudrais juste. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga kujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, nga bano bali okulanagana wakati wabayekera aba M23 n'amagye aga FARDC awamu ne wazalendo n'ebibinja ebirala ebyasalawo okuba nga byegatta ku magye gano aga FARDC okulwanyisa abayekera aba M23. Kakati okulanagana kuzzeemu nate ku makya g'olunaku olwaleero ku kyalo ekimanyiddwa nga Kilorirwe Masisi Territory Sake Road. Kigambibwa nti ku luguudo lwennyini olwa Sake wabaddewo obunkenke. Ababiri bano bagenda maaso n'okubanga balwanagana kwegamba masasi geesooza buli dakiika. Buli omu ayagala kulaga amaanyi. Kakati abajasi bano aba FARDC bo bagenze okulaba ng'embeera tebajja kugisobola ne bakozesa ennyonyi yaabwe eya Sukhoi ate awamu ne bagenda maaso n'okubanga abakozesa drones ez'enjawulo olw'ensonga nti twalabako Minister of Defense owa Democratic Republic of Congo ng'agenda maaso n'okubanga agula ebyokulwanyisa mawanga gebweru okuli China, Indonesia na mawanga amalala agenja ulo agagena masono kubanga gas supportinga egwanga ino eria Democratic Republic of Congo. Kakati abakulu wano aba FARDC basazewo okubanga bakozesa ennyonyi zaabwe awamu ne drones okubanga balumba abayekera bano aba M23. Wabula abayekera bano aba M23 basangiddwa nga nabo tebatudde babadde n'ebyokulwanyisa byabwe era bagenzi masono okubanga bawanula zi drones zino ez'amagye ag'eggwanga lino eria Democratic Republic of Congo. Kulanagana kuno kukyagenda maaso nga wetulabye mu ka video abayekera aba M23 babadde nga bali kodinga banyonyola butya bwe bawanuddeyo drone eno ey'amagye aga FARDC era nga bakakasa nti bo bajja kusigala nga balwana tebajja kuwanika. Ate ku ludda olwa FARDC nabo bagamba nti yesaawa kubanga bamaliriza abayekera bano aba M23 tebajja kuyingira mu kalulu nga December 2 nga bayekera bano aba M23 bakyali mu kitundu kino echa Eastern Democratic Republic of Congo. Baba yekera bano bagamba nti balina bye basaba government ya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo eranga omukulu ono baagala akkiriza asayininge ekiwandiiko kye bamuwa era baagala kuteesa ne gavumenti eno era abayekera bano aba M23 nabo beewera ne bagamba nti tebajja kuwanika yadde n'olunaku n'olumu bakyasigala nga bagenda masomo kubanga balwanagana ekintu Pulezidenti Antoine Felix Tshisekedi kyagaana agamba nti ye tajja kuteesa n'abayekera olw'ensonga nti akisobola okubeekolerako. Kakati abayekera bano bagamba nti bo emmundu tejja kuyimiriza okulwanagana okuli wakati w'ababiri bano. Naye nga kampeni zizo zigenda maaso mu Democratic Republic of Congo wakati w'aba presidential candidates abasoba mu 26 era bano bonna baagala entebe ey'obwa pulezidenti mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo olw'ensonga nti baagala kujjako Pulezidenti Felix Antoine Tshisekedi
Eddie Chilombo ayagala okubanga wangula nate ekisanja ekyokubiri mu Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi nga ye number 20 era nga twamulabye nga campaigning nga gamba nti ayagala bannansi bamulonde mu kalulu kano baddemu bamuwe chance okufuga eggwanga lino olw'ensonga nti waliwo byatannaba kumaliriza kutereeza, waliwo bye yeetaaga okutereeza okuli okugoba abayeekera bana ba M23 n'ebibinja ebirala eby'enjawulo. Mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo mulimu abayeekera abasoba kati bawera 226 era kigambibwa nti eggwanga lino buli lukya abayeekera beeyongera ebibinja ebipya biba bijja. Egwanga lino mulimu bannansi abasoba mu 10,000,000 wabula registered voters abagenda okulonda bali 4,000,000. Wabula kigambibwa nti mu bitundu ebimu Eastern Democratic Republic of Congo tebagenda kulonda olw'ensonga nti wabaddewo okulwanagana era waliwo obunkenke n'okutya nti aba campaigns ziyinza obutatambula bulungi mu bitundu bino olw'okulwanagana okuliwo wakati w'abayeekera ab'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era abalonzi mu bitundu bino tebaba wandisa olw'ensonga nti mu kaseera we baali balijestalinga abantu mu bitundu bino mwalimu entalo nga tebasobola kubanga babawandisa. Wabula mawulire agavaayo kigambibwa nti ebitundu ebimu tebijja kulonda naye ng'okulwanaganako kukyagenda maaso era ba presidential candidates bagenda maaso n'okubanga bavuganya baagala entebe eno. Mu kalulu akaali omwaka gw'2018 President Felix Tshisekedi yesimbawo nate n'awangula obwa president wabula kigambibwa nti akalulu ako yakabba eyawangula si yafuga. Kakati bannansi mu Democratic Republic of Congo bagamba nti ku mulundi guno bajja kwetegereza baagala kakasa nti omuntu ono atakulira mu Democratic Republic of Congo eyajja buzzi mu Democratic Republic of Congo kuofuga eggwanga lyabwe tategeera byafuga. Bagamba nti tebajja kumukkiriza okubanga afuga eggwanga lino era bagamba nti ku mulundi guno balina okumukuba akalulu akawulire bulungi. Kakati ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo ate campaigns zigenda maso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Don't forget to subscribe. Peace. Ran away with my life, fast forward, never turn back again.